Buli mwaka kakiko abavubuka mu ggwanga ka Uganda National Youth Council nga kaliwamu ne bannamikago bateekateeka olukungaana abavubuka bonna mu ggwanga obutasasula ebibiina byabufuzi mwe bava n'ekigendererwa eky'okubaganya ebirowoozo ku mbeera ez'enjawulo ezibasoomooza. Olw'omulundi guno olubadde ku Mestil Nsambya nga lwetabyeko abakungu bangi naddala abakulembeze nga Denis Hamson Obua, Nnampala wa gavumenti n'obukiiko bw'abavubuka okuva mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo. Ebimu ku binokoddwayo ng'ebisinze okusoomooza abavubuka kwe kufuula ebyobufuzi eby'ensimbi nga kino kiremesezza abavubuka bangi okwenyigiramu. Abavubuka baffe abalina talanta tebakyasobola kwesimbawo. Omwana abeera gil president Makerere najja lwakuba talina sente miliyoni 3 za nomination fees tasobola kwesimbawo okufuuka member wa parliament. So ng'alina talanta. Akulembeza abambagamba nti kino kiviiriddeko eggwanga okubeera n'ababaka ba palamenti ab'ekibogo kubanga abalina obusobozi ebiseera ebisinga tebabeera na nsimbi zibasobozesa kuvuganya. Oli mu campaign olina okubasasula transport, olina okubawa ki ebyo byonoonye ebyobufuzi kati tetulina quality eri eyedda. Mwanditegedde nti ebyobufuzi kintu kikulu nnyo, obukulembeze ensonga nkulu nnyo, okukulembeza obulungi bukyusa embeera. N'olwekyo mwandibadde mufumiitiriza nnyo ku balomunzi, ku bakulembeze be mulonda. Ababaka ba palamenti ab'enjawulo abuulidde abavubuka bano abadde bakuŋŋaanye ku lugendo lwabwe mu byobufuzi nabo bafunemu ekyokuyiga. Abamu kubatadde sente mu lukungaana luno aba Open Space Center abakulembeddwamu Kakaire Ashrafu batubuulidde egimu ku miganyulo gy'enkungaana nga zino era ne bakunga abavubuka okwongera okwenyigira mu buli kimu eky'enkulaakulana okusobola okutwala eggwanga mu maaso. Emigaso ogusooka gwa kubeera nti abavubuka baweebwa omwagaanya okuvaayo ne boogera ku nsonga ezibanyiga mu byobufuzi. Abamu bamanyi nti okwekalakaasa n'okuleekana engeri y'okulobbingamu ebintu, so we tujja mu nkungaana zino tuyiga. Tuwobera ngo yagala kusaba kino okisaba otya. Hamson Obua ngere yabadde omugenyi omukulu asimye abatestesi olw'okufa enyeri avubuka kubanga guno mulembe gwabwe. The Netherlands Institute for Multi-Party Democracy and Akina Mama wa Africa for the financial and technical support in the realization of this great convocation of the youth of Uganda. Abakunze obutasula mu bibiina byabufuzi okwettanira ennyo enteekateeka za gavumenti ezigendereddwamu okujja abantu mu bwavu ng'eya parish development model. If young people of Uganda are poor, poverty attacks them across board. Irrespective of where you pray, if young people of Uganda are not employed, the unemployment is a crossroad. Let us discuss how we can make it much more better to accommodate all of us. Asibye abavubuka bulijjo okwekkiririzaamu kubanga bwe bakulembeze b'eggwanga lino ab'enkya. Never give up. Anything is possible. But as a young leader, you also need to be organized. Oluvannyuma guddewo olukungaana luno mutongole nga lugenda kukomekkerezebwa enkya. Ismail Subuga, Nishamshadan Jeva, Kusakide Gureino.